Oluyito Luyita ekintu ekinene ekiri ewala ne kisembera onoonya musajja oyagala gamazima ofuna omusajja ayina omulamu bw'omukazi ayina omulamu oyina business tetambula bulungi bakasitoma tobalaba muganda wange omukyalo w'omusajja omwagalwa we yakukyawa nadduka n'agenda gamazima apepeya n'abantu balala luno baluyita Oluyito nkusaba ofuna akakalamu nkunyonyole amanya bampita Dr. Kansi wali already magazine musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazukuru bange muganda wange wobanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era womala okunyiga ekigamo subscribe kiri mu kala myufu nkusaba onyige ku kade oba ku kabeero gamazima obeere ng'osobola ofuna notification era obeere ng'onneeyunzeko obutereevu muganda wange bangi kuffe tusomye ngamba bannakyalo oba abawala gamazima musomye ne babatikkira ne mufuna n'emirimu naye okufuna omuntu omutuufu agenda okuwasa akoteke mu maka gamazima omubuliddwa wotakudde omutwe noga gamazima njagala omusajja omutuufu abasinga bajja ne bakwagalako bwagazi obwamala okwagalako gamazima nakukola biri obwamala nadduka nobwebuuza gamazima nze nalyake naye nga mikwano gyo gyonna bajanjula ne bagikuba embaga nowewuunya n'okwewuunya nenga gwe tebajikuba muganda wange ogenda fona akakalamu nkuwe eddagala lyogenda okukozesa okubeera nga oyita omusajja omutuufu akutuukako mu budde obutuufu era obeere nga gamazima oweyagalira mu kigambo ky'edduniya muganda wange gwe anoonya omusajja gamazima kuba embaga fona akakalamu ogenda fona nnammuli omala ofuna nnammuli ofune nnamirembe bomalofuna na mirembe mfunira kamukasa womalofuna kamukasa muganda wange towera biro Oluyito Oluyito Luyita ekintu ekiri ewala olugero na lugatteko nagana naye mugatteko oyitekeko olusiite bayina okubanga bakusisitira ng'omwana omuto lutekeko ekiri ewala tujjukira kino omusajja tetumanyali ali wala kitegeeza tuyina okuteekamu ekiri ewala omusajja okubeera ng'ayanguwa nammuli ayina okubanga akumulisiza okubeera nga akufunira omusajja omutuufu muganda wange naye oyina omugattako maviga amukulu tosobola kubeera ng'omwerabira mu nsonga eno olw'ensonga amaviga omukulu ofukamira gamazima ne gabeera nga gasobola okubeera nga gakuwa ekintu ekituufu muganda wange era ekyokulola muganda wange emikisa nsangwa kuba obufumbo n'embaga gamazima kisaanamu okubeera ng'oyinamu omukisa kati mukanumuka mukisa nsangwa nakutokeera biro oyina okkagatta mu mwana wa maama akeerula kalina okwerulira amakubo nako kagattemu muganda wange n'otekemu n'olukiiko tusokere tukiikira ensonga gye tulike ey'okubeera nga tunoonya omusajja oba okunoonya omwagalwa muganda wange ogenda bigatta wamu obisekule bw'omala obisekula ogenda teekanga ku Luyito oba ku kooto otekeko omala oteeka ku muganda wange otekeko amanda fukamira wansi gw'omukyala ogambe otekeko ofukamire otandika okuba ng'oteekako ng'ogamba nze nagaana okubeera nga mbulwa omusajja luno lukiiko njagala lunkiikire mu nsonga y'okufuna omusajja ekiri ewala mpenduzo y'ekiwenduza luno Luyito mpita omusajja agenda okunkuba embaga yonna gy'ali weeyanukuleyo oba weevaayo wonna gy'oli gamazima ojje onneeyoleke njagala mujje bangi nnondemu nkiddamu njagala mujje bangi abasajja abagagga nga mwagala abasakazi ab'okuwasa mwanguwe bunnambiro mube nga munneeyoleka mbe nga nnonda njagala musajja agenda kunkuba mbaga bwangu ekoledde osokompuliire evvumbe tosobola kinyokereza ziwera nnaku ssatu kunnyaga gamazima nga abasajja tonna babafuna waliwo baganda baffe bwe bakyaye wakola bizinensi wakola buli kimu wakikola n'omusajja wakikola n'omukazi lukedde ku makya omukazi akwefulidde lukedde ku makya omusajja akwefulidde akugobye mu makaago ng'emwakola ababiri kiruma teri kintu kiruma kubeera ng'omusajja akugobye mu makaago naye ng'ate oyagala okudda mu makaago naye ng'embeera egaanye
nainga webuza chichi mune mune paganda wange banu nga boyfriend amwagala nnyo naye nga amochai obanga mukazi amwagala nnyo naye nga amochai muganda wange nacho kiruma naye ngenda kubwa ekikolo towera likirira muganda wange funa akakalamu ogena funa Oluyito ofune bwangu bwangu oba mfunye bulungi ofune obulo bumala ofune obulo ofune ekigundi ekitye wala muganda wange nabyo bisekolo bifule powder ogena gatako omuzigo omuganda ofukamire ugambe luno Oluyito mpita omwagalwa wange yonna yoli wangoba era nonchawa naye nkuyita mu bwangu bwangu mungo oli wano era ngotuuse okunnona oba okuddamu okunjagala buno bulo njagala empeke y'obulo bulijje kuma okubaluka ekubalukire mu mutima ngebalukira mu mutima gwo ngero omukwano gwange gwonna gwe nali nina gubalukire mu mutima gwo nga webaluka nange wintu wenjagala omutima gwo gubeere nga gubatukiramu linnya lyange bawange nkukowola mu bwangu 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 ng'otuuse wano omusajja gamazima obeera ng'ogitaddeko mu budde bwakiro ogenda okukomekereza ku makya ng'ali ku luggi ng'akomyewo kunona mukyala mukyala ansonyiwa munange simanyi kyaliwo naye gamazima mukyala wange sisobola kubeerawo nga toliiwo ng'akuzza mu maka bw'obeera nga olina bizinensi naye ng'oyagala bakasitoma muganda wange ng'olina bizinensi osobola okufuna Oluyito luno nga mala okufuna Oluyito n'ogattamu n'ogattamu kannagaana bw'omala ogattamu kannagaana n'ogattako mugano gwa nswa n'onyookeza n'oyita bakasitoma n'Oluyito luyita bakasitoma abeebule n'ebweya nze nagaana obutakola nagaana okukyayibwa nagaana okubeerawo nga siina ssente kale mwenna mwenna mujja mumpe ssente abakadde abammanyi muleete abatammanyi nabo babe nga bajja ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa wo abanga yakukyawa omwagalwa wo yakukyawa naye ng'okyamwagala eddagala nditunda ntunda eddagala ly'okubeera ng' ofuna obufumbo nga ggwe omuntu bw'obanga oyagala bufumbo ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esamulanga mu nyalulwa neyikola lisereza terikaliza liwuwomya emmana n'okubuguma lirwanisa endwadde za infections galanti ennaku bbiri ng'esamula ntunda eddagala erigeza akabina n'opaapaaza ntunda eddagala erizawo ebbeere nga lyagwa oba nga wayonsa ne ligwa ntunda eddagala erisika ebigaaga eddagala ly'emikisa banzinira bwereere siweebwa siina mukisa mu bufumbo ntunda bedroom issues zonna eddagala eritereeza feesi olina mbalabe nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe wensangibwa nsigadde bampita Dr. Kansi wali lodede mu magezi.